Ugandan lifestyle amanya nze segaba mulishide mwebale kulaba akosa nokugoberera embozi zino zona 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 kuzira msamuziremu chenda mukaga nkaga munana atano mubiri nguwe nanku bachengo teka teka kudda Uganda tusobola okukima ku airport entebe okutuusiza ddala yonna jona olaga bulungi nnyo n'oba okomewo n'emigugu gya kiro mmeka tujja gitusiza ddala ofe eno yateredwawo aba lifestyle media kati nonno tetujja komanga kwogera ku mboozi eza entertainment politics zokka wabula tujja kuleeterayoko ne ku mboozi ez'ebyobulamu mutuufu naawe obeeko ky'oyiga obeeko ky'omanya oba obeeko ne ky'okyusa ku side yo kale ku mulundi guno eno nsazeewo ne ŋŋamba nti mutuufu kati obulungi kwefaako era weotunuulira eggwanga erya Uganda kati liyimiriddewo obulungi ofaananya otya weefuddeko otya omuntu ne waaba wakuwa mulimu kikulu nnyo enfaanana yo okuba ng'olabika bulungi nnyo so si kujanga bw'ofaanana omuntu n'akuwa omulimu so tetuvumirira nsonga gye tugenda kwogerako wabula just twagadde kubuulira omanye mbutuufu buzibu ki bw'oyinza okifunamu singa okisussa oba singa tekikwatagana na mubiri gwo era ki ekiyinza okuba nga kiddako ensonga gye ŋŋenda okuba nga njogerako era ntottole bulungi nnyo ensonga ey'okweyerusa omuntu weyeyerusa afaananira ddala bulungi nnyo mutuufu n'atunula ng'ekyokulya n'ogamba oh my god omuntu weyeyerusa mu butuufu omulabira nawala n'omulaba nga yakayakana waliwo eyatuyimira n'agamba nti nno oli yadde yaddeko ng'omubi omweru kwegamba omukyala newabeera nga tafaanana bulungi nze sijja kugamba nti omukyala yeeri omukyala omubi no teri muntu mubi fena tubeera balungi naye era waliwo n'abo boolabanga tafaanana bulungi nnyo naye nga ate weyeyerusa ajja kwongerako kali ka skin mwattu abeere ddala ng'omuzungu kijjayo ne ŋŋombo teri mweru nga muki nga mubi kale nsazeewo nzize nkubuulire agamu ku mawanga nga mu butuufu bo ekizigo tebakyesiiga banaabakinaabe ti omuntu w'omugamba aha ki ky'okozesa olunaku emmere agireka naye ng'ekizigo mu butuufu asobodde okyekuuta asobodde okinaaba asobole okulabika obulungi kale zezino ensi mwattu ezikozesa ekizigo gw'okyali eyo ogamba mu butuufu e Uganda tukozeseza ekizigo Uganda abaana beekuuse Uganda kati batambulira ku kiwaanyi muli ku biwero gala amawanga ge ŋŋenda okumenyera mwattu b'ebizigo gwe nga onaakwata akasawo ko n'oba waletiyo oba kintu kyonna kyona n'ogamba nze kantekemu akalabirwamu lipusitiiki n'ebirala ntambulemuko bano bo kyasooka ku mubiri gwe ne waaba amaze okunaaba ne waaba amaze kukola ki kyekiziko ekyerusa geegana amawanga ge ŋŋenda okukomenyera wammanga kale kati kakati eggwanga erya Ghana mwattu e Ghana abasinga obungi mubeegomba mubalaba bazannya ebina Ghana ebinyumira ddala ndowooza ebimu kuba kompitinga n'aba Nigeria mu kuzannya firimu baamaanyi nnyo naye basta oba abakyala baayo mwattu bettanidde ekizigo yesooka ku lisiti yange ŋŋamba waggulu eggwanga eryo mu butuufu ekizigo bo bakikozesa nga bw'okiwulira era bakyettanira nnyo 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 omuntu ajja kwebuuza lwaki nzizizaako eggwanga erya South Africa South Africa jukira waliwo percentage emu nga y'abazungu ababeerawo ndowooza abadaaki abasoma ku history wa South Africa mumujjukira oba mubijjukira abadaaki baagendayoko then waliwo ne bano eno abazulu abaayo abaddugavu abaayo okiwulira mwattu bakozesa kye bayita ekizigo era ekizigo bw'ogenda nakyeno mu ggwanga erya South Africa mwattu kikolera ddala era ng'abantu oba ku buli bakyala kikumi abakazi 35 bakozesa ekizigo ku buli bakyala kikumi abakazi 35 bakozesa ekizigo kitegeeza kakadde k'abakazi abali mu South Africa 2.5 mwattu gyettanira ekizigo owulira
emirundi asatu mu etaano kukakadde jesiga ekizibu. Awo tuvaawo ne tugenda mu ggwanga erya Mali. Mali eno nno yo bakyesiigira ddala era abakazi ebitundu abiri mu bitaano ku buli kikumi bomwattu tosobola mwawula na kizigo kye. Tosobola mwawukanya na kizigo n'obwoba ofa otya n'obwoba omuwadde ki era bo bakozesa kizigo n'amaanyi nnyo ddala. Wano nno tugenda gattako eggwanga erya Togo. Togo abannabyamizannyo mumanyi nti yewava omusambi w'omupiira amanyikiddwa nga Emmanuel Adibayo eyo mu ggwanga erya Togo. Eno abakazi ebitundu 59 bakozesa kizigo. Kizigo bwetwogera ku kizigo tetwogera nti specifically kyakwekuuta kweyerusa wabula okulayitinga muko kasikiiniko ne kabanga kacamufu muko kave ku eri origino katangaale n'abakazi ebitundu 59 tebatta kizigo tebava ku kizigo mutuufu bakyettanira era bakyesiigira ddala. Wetuvaawo ne tugenda wano ku muliraano mu ggwanga erya Congo. Congo eno ekizigo ndowooza abantu abasinga obungi baga kino ekyeno kiri Congo ekyeno kiri origino. E Congo bakozesa ekizigo era mu butuufu bw'onoonyereza abakongo abasinga obungi yes mubeeramu abeeru naddala bali eri abava saidi zedi ezaire okiwulira beeru naye ate waliwo bano jukira eggwanga lyabwe ddene nnyo kati oli azuukuka n'agamba kati nkole ki nga talina kyakkola okuleka okukwata ekizigo kye n'asooka yeekuuta engalo n'akuuta kiri n'akuuta kiri ekirungi baba kirinamu experience bw'aba akyekuuta ne buno bunakko n'obukongo buli n'ebiraba byonna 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 abikuutira ddala n'otalaba bujulizi kati abo mu butuufu abakongo nabo bettanidde nnyo ekizigo. Kale ebitundu 69 ku buli 10 mu ggwanga erya Zizino mu bakyala bakozesa kizigo bakyesiiga ne bakinaaba kirabika bakigwa mu bugwi mu butuufu eri sikini n'esobola okubanga evaawo. Kati e Congo nvuddeyo ne nkuze Senego e Senego kikabuka yewava ono omuyimbi wa mwajjako ono mu Uganda Ekon abasaidizeyo Senego kati bo ekizigo mu butuufu bakyettanira nnyo. Waliwo eggwanga erigenda okwewunyisa weebuuze kati ate bo ekizigo bakyagaza ki yeggwanga erya Philippines mwattu ge gamu ku mawanga agali mu Asia akasente kaliyo bulungi nnyo era n'abannaffe abamu abakolera mu Middle East mubalabeyo mu biyumba nabo bajokola kati kyewunyisa nabo bakozesa ekizigo ekizigo lwedde balinga abeeru aba Asia babeera nabo beeru naye mu butuufu akulagira ddala nti ekizigo nabo bakikozesa kwegamba kujja jukira babeeramu kali eri kakala kaabwe akakwafu akalinga akaba Walabu okiwulira kati wagattako ekizigo abagenda alabikira ddala ng'omuzungu Philippine nayo bakozesa nnyo ekizigo kati ensi ekyasinze okukozesa ekizigo ku lukalu lwa Afirika ne mu nsi yonna yensi eya Nigeria ku buli bakazi 10 kuliko abakazi 77 nga bo mwattu tebawukana na kizigo bano beemete ekizigo ne beesaaba ekizigo ne banaaba ekizigo ggwanga lya Nigeria era ekisinze okutambuza ennyo ebizigo mu ggwanga lya Nigeria be baserebu baayo akina bayimbi ba actress bonna beemete ekizigo ate bakozewo kampani ez'ebizigo buli actress afuko w'amaanyi okifuna ng'agamba zikatandikewo kampuni eyelusa oba ey'ebizigo nga byelusa abantu okiba bulungi nnyo omuyimbi waakuba n'akubaakubamu nga naye atandika okukola ki okweyelusa. Jjukira ensi eno bwetunira mu nsi ezisinga ozanya firimu wano mu Africa tujja kwogera ku Nigeria okiwuli ate bwetuyogera ku nsi ezisingamu population ey'amaanyi oba eri waggulu Nigeria kati mwattu bano ebitundu 77 ku buli 10 abakyala beesiga ekizigo era gw'ogwa ku Nigeria n'omulaba nga muzungu teweebuuza n'ogamba abannange oli omuwala tamanji yazaalibwa Bungereza kyokka yagamba nti mu Nigeria no kakala bakerekereza
nebagamba katugende twebirigite katugende twenuse twesanule mutufu tulabikire dala bulungi nyo kale zezensi ezisinga okwesiga ekizigu ekyerusa mu nsi yonna Uganda tojiwuliddemu kitegeeza mukyali ku safe side ne wakubadde nti namwe mukimanyi mukikozesa naye mwemunna kisusa nnyo ate bagamba akuba owuwe akuba awumba awumba engalo eyo sijja kulumbayo nnyo Uganda mulisi yange teriiko osanga singa nsenvuddeko eri mu bantu nga bana bataano nalibadde njogerako naye sijja jogera olw'ensonga tetuna kisusa nnyo njogedde zisinga kubeera mu bantu oba bakyala beyelusa kale nga twogera ku bizigo ebyelusa omuntu ajja kwebuuza ebizigo bino byatandikirawa era byavaawa nonno eyavumbula ebizigo ebyelusa yali mu ggwanga erya Greece mwattu yeyasinga okuvumbula ebizigo bineeno ebyelusa era nga kiragira ddala nti ku bantu abasinga obungi ebitundu ana mu Africa owulira abakyala beyelusa 40% in Africa aga mawanga galimu abaddugavu beyelusa ate ebitundu 10 bateekateeka kutandika kozesa kizigu omwavu sebo tewesiga kizigu mumujja gamba karolaiti wa rais ne kino nedda oyino kimaintaininga kati ebitundu ana ku bakazi abali mu Africa bakwata mu kizibu ate ebitundu 10 mwattu bateekateeka kukitandika kati wano bali ku nsolo obutonkimanyi namwe abali mu kulaba obadde okakutte booti oli ku ssimu yo oli mukwekuuta sega wanajja n'atandika okusunsula mwattu siri mu kusunsula nti nvumirira kyokola nze nkubuulira ekiyinza ottuukawo n'ekiyinza obbeerawo n'okikoze otya okimaintaininza otya okikuuma ota nange oyinza okumbuuza ng'omukyala omuddugavu omwagala omwagala gw'olina naye munnange kati nze kansooke mbabuulire ebyange osya bulungi nnyo obuzibu obuva ku kizigo n'ebirungi ebikola ki ebikirimu so kati abantu abakola bino ebizigo mulimu substances oba chemicals ensi yonna yonna ziyagaana nga Rwanda ne Kenya bone bagamba bino tetujja bikkiriza kubanga biri mu bizigo ebyelusa kati ebizigo byammwe mutwale kale ebizigo bino eno birimu kye twandiyise hydroquinone akemika eyo mwattu si nnungi nnyo hydroquinone si nnungi nnyo okiwulira kati kitegeeza nti eyina engeri gyekkolamu olusunoto byala lungi naye akemiko ekyasinze okubeera ey'obulabe mu bizigo bineeno ebyelusa abasinga obungi gye bateekamu era nga ekolerawo mangu ne speedi ye kemiko eya macule macule bannayendeeza mumumanyi abamanyi macule macule yakyasinze okuleeta obulabe mu bizigo bineeno yiti macule nga olaba ku kavidiyo ke nkuteereddewo ayokya n'ayubula kana akaliba ak'okungulu ne kaviirako ddala sikini y'okugulu yonayonayona neviirako ddala jjukira sikini eyo eddako ey'okubiri yeeragira ddala mu butuufu ya njawulo era oba olabikira ddala ng'omuzungu kati ezo chemicals ebbiri hydroquinone kosa ne macule mu butuufu mbi nnyo naye ng'ate omuntu yena yena akola ebizigo ebyelusa oyinza okwesanga nga eyo kemika agyetaaga nnyo esobole okwokya eno sikini eriko okweyelusa kwa bika bingi nnyo waliwo okweyelusa omuntu ne bamukuba empiso ne bakuba empiso ng'omubiri gwo ne gukyuka ne bakuberako n'amakerenda waliwo ne kapiso zezeelusa nazo gyezili then waliwo n'ab'ekizigo era mu butuufu naba bakubye wadde kapiso oba mpiso baki era oyina okugattako ka oyira ako n'osobola okuggyako buno okiraba oba obulaba mu kifaananyi awo buno oba oyina okubuggyako era omusanga bwati ng'ali mu kakuuta buno busobole okubula kubanga mutuufu wano waliwo ad skin ebanze buyakola ki yakumalawo ojja tunulira wano obukongovule otunulire wano eno ne wano tekitegeeza nti we bibeerawo nti omuntu aba yeyerusa no abaana abakuze nga bafukamira abaana abakuze nga baavula ebiseera ebisinga
obo obuntu bubeera buddugavu. So tosanga omuntu n'otandika ojajinga, oyo manyi ga kizigo, manyi abasajja muli bazibu. Obeerawo omukazi n'omukwana waakugaana ng'otandika gamba wa, ago manyi ga kizigo wa, ago manyi ga kizibu. Muyina n'engombe egamba kati ku buli bakyala kikumi kuliko abakyala nkaaga abeelusa, ekyo kikyamu. Mu lisiti yange owulidde mu Uganda ng'ate asinga okuba waggulu ali mu bitundu 7-7 teriimu. Ekyokubiri, waliwo abakwatamu kulaiteninga katono nnyo. Okiwulira? Kulaiteninga katono nnyo ave ku kkala gy'aliko naye nga akyamuse kubanga kuyumunguza. Tagenda kweyerusa totale ave ku eno odemu musanga muzungu naye kulaiteninga katono nnyo. Okiwulira bulungi nnyo n'abo gye bali. Ekyo si kikyamu kuba mutuufu byonna byonna bibeerawo. Ekyokubiri, ne sente oba ensimbi omuntu wafuna ku sente n'abeerako obulungi. Bannange lwatandika osula mu masuuka ameeru naddala kati abaana baganda bafaawo abali mu byeyo ne wa omuntu ayingira ekyeyo mutuufu n'abeerayo stress n'agigoba buli kimu n'akigoba nadda oba nga nadda e Uganda nga mutuufu munyumungufu muko. Kitegeeza embeera gy'abadde atambuliramu n'emmere gy'abadde alya n'embeera y'obudde esolo munaiteninga kakkala ne byanywa ne byalya. Wadde e Uganda gumukalirira myezi eki ebiri ku esatu n'addayo kukalayo origino noga yi kati nonno okwekyamula muko si kibi naye kati nze ndi ku bano abeyelusa totale nafuka nga yalinga eryanda nafuka epapaali beni mukwogerako n'obulabe obuyinza okibeeramu. Kati nono kankubuulire side effects oba ebibi ebiyinza okubeera mu kintu ky'okweyerusa. Nono omuntu buli weyokuutenya ebizigo ne weyerusa ennyo mwattu waliwo kye tuyita high blood pressure oba kye tuwandiise hypertension yeyongera n'erinnya waggulu nnyo. Ate omuntu okuba na high blood pressure ngeri waggulu mutuufu nakyo kibeera kibi kubanga kiyinza okuviirako ebirwadde by'omutima, kiyinza okuleetera ebirwadde by'omutima ate kiyinza n'okuviirako ndowooza stroke. Stroke kwe kusanyalala, abatamanyi kusanyalala, stroke kwe kusanyalala ne heart diseases ezo ebirwadde by'emitima mubimanyi. Oyina awulira mu butuufu yes bisobola okuva ku mugejjo n'ebirala naye nze nkubulidde endwadde esobola okuva ku ky'okweyerusa. Kati nonno osobola okwejjanjaba ebintu ebyo mu ngeri emu oba endala ng'okola otya? Osobola okunywa amazzi mangi nnyo, osobola okureducinga ku stress, osobola okulekera okukozesa ebiragalagala, osobola okulekera okunywa nnyo omwenge, osobola n'okulya obulungi. Blood pressure n'ogyewala n'okukola exercises kifuna bulungi nnyo. Kati eyo yemu ku nsonga esobola okuleetera oba okujja singa omuntu oba okozesezza nnyo ekizigo. Kale kati awo nga tuvudde awo tuddako ku kye twandiyise fatigue. Fatigue ye muntu okubeerawo n'owulya nga mutuufu abamuyita nakanyama nga bw'owulya buli kitundu ky'omubiri kikuluma naye nga kiva ku ki? Kasita obeere nnyo ku kizigo. Bannange bw'obeera eyo nga gwe okikozesa naye nga towulira nti olumizibwa oba kino kijja oba kiri kijja kaba kasimaako naye bw'okikozesa ennyo zino effects zijjawo. Effects tezijja nti okikoze leero enkya zijje, no zijja mudda. Katogera ku fatigue naye osobola omufuna. Kati nono wakye twandiyise light sensitivity okiwuya bulungi nnyo. Kati nono kino kitegeeza ki? Omuntu weetenda ennyokosa ekizigo n'akikozesa nnyo mutuufu atuuka ekiseera nga watunula bw'ati alaba ekitangaala kingi nnyo ngera n'ekimukubamu awulirira ddala. Kati omuntu ayinza okwebuuza nze omuntu yeesinga ku lusunga seesize ku maaso ate ebyo bikwataganira wa? Nkubuulira bintu bya kinnassaayansi nange kyantwalidde weeks 3 nga mbisomako nsobole obitegeera ne neebuuza ne ku bantu abansingako ne kuba dokita. Kati light sensitivity okitegedde kubeerawo nga ggwe mutuufu olaba ekitangaala kingi nnyo newe kibanga si kingi oluzuukuka bw'otootula mu ttaala nga owulira bubi nnyo ekyo kibeerawo singa okozesa nnyo ekizigo. Olwo kitwandiyise numbness. Numbness
Kati waneno abasajja kyebasinga obutayagala ku bakyala abakozesa ekizigo. Nono, omuntu wabanga akozesa nnyo ekizigo. Bwatuuka bwati ng'ali mu kikolwa ekyomukwano n'omwami we, mutuufu olususu lwe lubeera ndowooza luyina engeri gye lukwakwayamu. Ekyokubiri, ye ng'omuntu aba takufiiringa era abaako ne byatawulira. Bino abasajja bye mugamba mbu mukyala wange kansooke mu romansi nge kansooke nkole bwe nti. Mwattu aba talina kyakuwuliramu, aba talina kyakuwulirako yadde gwe n'owojja n'omuhabbati gw'omba okutte wano, okutte wali kata weneewulize oba badi bulaaka mutuufu feeling ebeerawo oba ki oba talina kisusa nnyo awo simanyi. Kati nno awo omuntu wakukwatako wano eno oyinza okubeera ng'ebitundu ebimu ku mubiri gwo tobitegeera era tobiwulira. Ng'omuntu wagamba nti akukisinga ku nsingo andi byomusinga okulowooza nsingo simana akwisinga wanewa newa nga mutuufu tobiwulira tobitegeera. Kati n'ekyo kisobola okuleeta olw'ensonga nti ziri eri skini yo esensinga ofuna bulungi nnyo tekyasensinga bulungi nnyo munaba bakutteko engalo nga tolina ky'owulira. Okuleka ng'okoze research ku bantu abalina engalo eŋŋonvu kati nga zino eno n'ogamba oyo ye tayinza lemererwa era kukwatako lazima n'owulira. Naye ku bantu ababulijjo abasajja ojja kunoonya w'omukwata n'omukwata wano ng'alaba omukosa n'omukwata wa kati kwegamba feelings ne zibeerawo nga zaafu. Kati gw'omutunulira n'omwegomba n'ogamba mutuufu madamu afaanana bulungi nnyo naye nga matu agenda kubeera wawagambe nkubuulire siina feelings zo neesonyiwa ndeka ndekera ddala. Kale waliwo kye twandiyise neurological symptoms. Ezo nno neurological symptoms. Nno kino kyeki? Kati gw'obeerawo mubutuufu awo nga weerabirarabira nga weerabi ate temuvuma abantu olw'okuba beyelusa n'otandika omugamba oyo tomunenya amagezi agamba yamukweyerusa nedda ekyo tugivumirira waneeno. No naye nga bw'okikozesa ennyo kisobola okukuleetera okwerabiralabira nga mubutuufu obeerawo n'owuguka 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 simanyi oba buli woba weesiimula booti obako ky'osiimula mbongo nze simanyi naye nga n'ekyo kisobola okubeerawo singa okozesa nnyo ebizigo ebyo ebyeruza. Kale waliwo kye twandiyise kidney failure. Kidney failure kyeki? Kwe kubeerawo nga mubutuufu ensigo zo tezikyasobola kukola kye giteekeddwa kukola. Mulabanga omukyala Evelyn Lagu we yagenda ettaka okumujjanjaba nti ensigo ze mutuufu zaali ndwadde kisobola okuba ekyo tekyava ku ki? Kukweyerusa. Naye ate naawe eyeyerusize nnyo kisobola okukuleetera obulwadde ku nsigo kidney failure ne ziba nga tezikyafunctioninga bulungi nnyo nga kivudde kukola ki? Kukwata mu kizigo na kweyerusa. So awo tukattako obulwadde obulala obwa skin cancer. Osobola okufuna skin cancer obulwadde bw'olususu ate skin cancer mubumanyi obwe bumu ku bulwadde obwatta omwami Padre Bitama. Kigambibwa okuba nti nno yalina skin cancer. Omugenzi Padre Bitama mujjukira yaziikibwa wali eri mu 2014 naye kigambibwa okuba nti nno yalina skin cancer. Kale kati n'ekyo kisoba ate cancer tawona cancer tawona akubeerako mbutuufu nga tawonera ddala ddala. Kale ebimu ku bika bya skin cancer byosobola olwala oyinza okulwala melanoma oyo naye cancer ofuna obuzibu bw'amawuggwe ne gafuna damage no damage nga amawuggwe ego nga mbutuufu ovudde kuyitiriza nnyo kizigo. Kale n'obulwadde bw'ekibumba mwebuli mwattu nabo busobola okuluma kati mulina okubeerawo nga mwegendereza nnyo ddala. Kale kati omuntu ali ajja kwebuuza kati mutuufu omuntu wabeera mudduka talina ngeri ndala gy'asobola kuyumungukamu talina ngeri ndala gy'asobola kwerukamu. Saawa zino eno bizigo bitono nnyo ebitaliimu kakkala oba gundi kaleri keerusaamuko kuba kati bye bikola naye ffe tubadde ku nsonga y'omuntu nga yo specifically ye agenze mu dduuka ayagala kweyuula kweruka okyaba bulungi nnyo okweyerusa si kibi okiwulira kati kambeko ne butiipu bwe nkubuulira obuli nakyo omuntu w'asobola okuyitamu n'ayumungukamu si n'ayeruka wabula n'alayiteningamukko ku lususu lwe ku mubiri gwe n'adda bulungi oba n'abeera bulungi era n'abo abeeyerusa si basobola okuba nga zino side effects tazina mu kiseera kino eno
era sinti buli muntu ajja kubeera nga azifuna no kisinziira okozesa ki ogenda wa era gwe ki ky'okozesezza bw'ojobonera obutafuna ndwadde ezo na side effects ezo mu kintu ky'oba okozesezza abamu buli muntu ajja n'agamba kati kozesa ku kino n'okikozesaako ne kikwerusaako omukono n'ogamba akiganye n'onoonya ekirala nakyo ne kikwerusaako omukono ne gufuuka gwa pinki n'ovaayo eyo n'okaakankozesa ku kino ne kikwerusaako omugongo nga kikuba ebipaapi mu mugongo kwegamba n'obeera obuutu okiwulira olina kumanya ki ky'okozesa ndowooza biriko nabo omubiri gw'ebisiima buli ababitunda bagamba sooka ne kutunuulira omubiri gwe n'omanya ki ekikusaanira kale kati kakati omwana omuwala yenna yenna ali eyo n'omwana omulenzi nga tonnaba kutandika kukozesa kizigo kiri eno osobola okugezaako ku ngeri zino wammanga engeri gy'oyinza okukozesaamu ebintu ebiri nakyo nga mu butuufu togenda kweyerusa owulira bulungi nnyo sooka ogezeeko bino wammanga omwana yenna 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 ali eyo omwami oba omukyala mwattu wettanire nnyo okunywa amazzi nywa nnyo amazzi newankubadde nti amazzi gasobola okugeza naye amazzi ago buli we ga breakinga down kuba gakozesebwa mu bintu bingi nnyo galongoosa omubiri galongoosa emisuwa ga breakinga down food buli kimu kati ago amazzi mu butuufu gettanire nnyo ekiba kisoboka kera ku makya onywe tampeka emu oba bbiri ez'amazzi agabugumirira olweggulo onywe emisana onywe kwegamba mu kifo ky'ogamba nti kangule kino juyisi biki biki ng'owettanire mazzi ojja genda olengera ng'akasusuko katangalijja omuntu ayinza okwerekeza naga ssebo kyayogerako kituufu kuba naye akali katangalijja yes akali katangalijja nywa nnyo amazzi amazzi nago kintu kikulu nnyo okukozesa amazzi gasobola okulaiteningamuko kasikiini ko katono oba kale n'ekirala abantu bannange muyigo okwebaka ekimala omuntu omulamu webaka wakati w'essaawa 6 ku 8 naye omuntu nanyuka 8 ogw'ekiro ali nazuuka ku 12 owulira yewase 4 ogenda beera waawo okifuna bulungi nnyo olwali n'obulwadde bw'otamanyi so obanga olina ekigendererwa kyakuyumungukamuku katono webake ekimala 6 ozuukuke ojjage n'olengera onywa amazzigo webake ekimala nga mbutuufu kasikini kali katandika okukola ki okushayininga kale ekirala mweyoteze bw'ova kweyoteza ali n'ekirala mweyozeeko feesi zammwe omuntu yenna yenna ali eyo olunaku lumu keera okwate ku mazzi agabuguma otandike okweyisaayisaako bw'oti ng'onaaba abantu mugenda mu binaabiro ne munaaba n'otasobola kufuna akawero na kyangwe kweyisa mu feesi kujjamu bukyafu owulira so ng'ate weeyisa mu feesi n'ojjamu obusyafu ojja kwekanga nga olususulo lufumye empewo emala lussa bulungi nnyo lutuyana bulungi nnyo buli kimu kibeere bulungi kitegeeza nti mu butuufu mwerongose bulungi nnyo feesi zammwe muzinaabe muzikuute zisobole okudda obujja katoba kye twaniise exfoliate your skins you people mugende mufune mu weeks 2 funeko ka scrub oshegera backscribing a skin eno eddeko obujja bagijjeko kali akasusu akookungulu oshegera bano balina engeri gye bakakalakatako nga tebakozesa biri byuma wabeera obusaluni z'ogenda mu munna gye nakalakatako kano kaleeya si nti aba akatutte naye aba banga akumwako liryekko ne livaako ne livaako agenda okumaliza bw'ati mu butuufu ng'owulira olususu oluli free lushayininga gw'abadde omusiwufu ozze bujja buli kimu nekitandika okubeera mu nteeko nga bwe kirina okubeera naye kino nkyogera nga nze segaba muli kidi ngammaliriza byonna byonna tubikole naye bannange mukole omuntu buli wookola akasente ne kabeerawo n'omanya nti obala 5 kakadde kamu 2-3 nga weebuli awo toyinza butanyirira toyinza butalabika bulungi omuntu alina sente oba oli muddugavu oba oli mweru zo sente osigala ofuna kyoyagala bw'oba musajja tolowooza kweyerusa atrakinga abakazi no make money bwe zinaabeerawo ojja funa omukazi w'ekirooto kyo omukyala
Nawe, bonabera omufuto lowozo okweyerusa. Okiwula bungi nnyo, make money. Bwezinabera abasajja bajja kwettanira. Si gw'oba wase, wabula mugattaganye obwongo, kuba omusajja jamanya omukazi ono alina obwongo obuzimba kuba naye asobodde okwekulaakulanya, mubeere bulungi. Omuntu onaanyirira ng'onyiriza ssente, nkubuulya ebigambo bino, tojja kweruka naye ojja shininga, ojja labika bulungi nnyo. Omuntu wabeera mu Sudan oba mu muki nga muddugavu nnyo, nga butuufu waliwo akasente, era olaba kakala ke nga kagenda kashininga akatonotono. Naye mutuufu okutta omutwalo gw'olina oba ebbiri oba essatu oguzeemu ebyerusa, naye ggwe nga ggwe omuntu ng'embeera gy'olimu mbi, olya bubi, onywa bubi, osula bubi, lwaki tebigenda kuleetera buzibu? Tolina na ngeri gy'ogenda kwejjanjabisaamu, kifuna bulungi nnyo n'oba obulwadde. Kati awo musooke mubyewale, sooka okole ssente olabe sikini weekoma, oba ofunyemu akasente onoonye ekintu ekituufu ekisobola okukunyumunguza mu kkalayo. Kale bwe kikoze obubi munsonyiwe, abayizeemu mwebale kuyigamu, naye nze njasigala nga mbabuulira ebibazimba n'ebibagasa mu bulamu bwomwe obwa bulijjo. Nzisigamu lishini.